Mugamba mutyabaagala balungi abeekumira kusenga Faith 256 mbaaniriza mu vidiyo yaffe olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero ngenda kuba njogera ku bika by'amazzi ebiwoomya emmana. Waliwo ebika by'amazzi bingi abakyala ge tufulumya singa tuba tuli mu kikolwa oba agatuvaamu nawe tuba tetuli mu kikolwa. Naye olwaleero tugenda kwogera ku bika bina era tugenda kutunuulira ebika bina. Gakola ki, gayamba ki era lwaki wandibadde obeera n'amazzi gano gonna. Nkwaniriza gwe nawe n'omupya ng'obadde tomanyi channel eno weebale kubanga otwegattako era nkusuubiza tugenda kwejjusa. Omukadde weebale kubanga weekuumirako nga buli ka vidiyo kenteekayo kalaba okola ky'amaanyi era nsaba Omukama akunsasulire. Nga tugenda mu vidiyo yaffe tugenda kwogera ku kika ky'amazzi agasooka ng'amazzi gano gayitibwa cervical mucus oba galinga olunyira. Amazzi gano eno buli mukyala atondebwa agayina era buli mukyala agayina. Omukyala atalina amazzi gano kiyinza okubeera nga kizibu okuba nga togayina era nga okubeera nga togayina kiyinza okuba kikuviirako okubeera nga tosobola nga tosobola kwewala birwadde eby'obakyala ebikwata mu bitundu ebyekyama. Kubanga omugaso gw'amazzi gano kubeera nga gukuyambako kubanga emmanayo yeeyoza. Nga bw'owulira omuzungu bagamba nti emmana ekola kye tuyita self cleaning, teweetaaga teekayo olugalo yeeyonja yokka gano amazzi ge gakuyambako kubanga gayonja eyo ne bw'oba osobola okuteekayo olugalo gye lutasobola kutuuka. Obukyafu bwonna ne bubeera nga bukola ki nga bufulumya. Emmana yo nga yo yatondebwa nga eringa bw'olaba akamwa k'omukyala example ennyangu gye nsobola okuwa nti yo eva eba mbisi. Nti akamwa kange tekaliimu malusu oba kalinza okubeerawo nga siinaamu malusu ge mbatise naye ate bwe nteekamu olugalo n'endujjayo luba lubisi. So n'emmana bwetyo bweri glands eziri mu kamwa kaffe zeefaananyirizaako ne glands eziri wansi mu mmana y'omukyala. So amazzi gano eno gakuyambako okubeera nga goozaamu ebikyafu okuyambako ku birwadde okuba nga bifuluma. Era gabanga bw'olaba eminyira naye kuba go gaba ga kkala enjeru oba gaba ga colorless tegaba na kkala nga bw'olaba amazzi. Era gakyuka obungi bwago. Osobola okufulumya amazzi agali wakati wa mililita 4 ku 5 olunaku. Naye bw'oba oli mu ovulation obungi buno bweyongerako. Ovulation ke kaseera omukyala mwabeera ng'asobola okuba ng'afuna olubuto. Kakaseera ako ke tuyita aka ovulation period. Era singa omukyala alina yeegatta ng'ali mu ovulation asobola okubeera ng'afuna olubuto. Kubanga oba n'amazzi mangi kiyambako okubanga enkwaso z'omusajja ziwugga bulungi nnyo nga tezirina buzibu bwonna okubeera nga zisobola okutuuka ku gye mu bwangu nnyo. Kyova bagamba nti akaseera ako omukyala aba asobola okufuniramu olubuto mangu ddala singa aba yeegasse nga takosezza nkola ya kizaalaggumba oba nga takosezza kye tuyita protection. Amazzi gano gava mu kitundu kye bayita endocervical glands oba omuzungu kyayita endocervical glands. Ekitundu kyo kireeta amazzi ago mu mubiri gw'omukyala oba mu mubiri gw'omukyala. Era amazzi gano kkala yaago esobola okukyuka okusinziira ku bulamu bwo oba okusinziira ku mbeera y'obulamu mw'obeera. Tisinga obeera mu kifo oba mu kiseera ng'ogenda mu nsonga z'ekikyala gasobola okukyusa kkala ne gabeeramu olumyufu oba olwa yellow oba ne gabeeramu olwa red lutini oba olwa brown. Era singa oba ova mu nsonga zo osobola okubeera nago naye era nga galimu olusayisaayi oba nga galimu olukala lwa brown. So tekikutiisa tolobooza nti oli mulwadde, gasobola okuba nga gali nnomo naye nga gakyuse olw'eyo ensonga gye mba njogeddeko. Naye singa ogafulumya nga galinga amata agafudde osobola okukeera ku makya n'oyambala empale yo n'ogijjamu ng'olaba mulimu ebizizi by'otategeera biringa biyogati byafudde bya yero biwunya bubi omanya nti olimu obulwadde obwetaaga okubeera ng'ojjanjabwa. Ensonga y'obulwadde eno ngenda gyogerako bwe nti abakyala tulina obuzibu bw'okuba nga twejjanjaba nga tulina access esobola okugenda mu ddwaliro naye n'ogaana okugenda mu ddwaliro gwe n'osalawo okubeera nga wejjanjabanga ggwe kwotya nti olaba obubonero bw'olina n'ogamba nti oyo kabootongo oyo syphilis kabootongo si syphilis ekyo nina yeast infection. Kyandibadde kya buvunaanyizibwa nnyo n'otazannyira ku bitundu bye ebimu eby'omubiri gwo ng'emmana kubanga obulwadde obwo singa obulagajjalira ne buvaamu ekirala bukuviiramu okubeera omukalu ate bukuviiramu n'okugejja oluusi ensonga n'ebijja. Kyandibadde kya buvunaanyizibwa n'ogenda n'olaba omusawo n'omunnyonnyola n'akukolako tesiti ezalina okukukolako n'akugamba nti obulwadde obukulu babuyitawo buti. Bw'oba oli muntu akozesa habo n'ogenda ew'omusawo n'omugamba nti obulwadde obuluma babuyitawo buti oba babuyita bati ajja kuba akuwa eddagala erikujjanjaba bulungi nnyo owone nga naye kyajjanjaba akitegedde.
nga tali kukola just assumptions oba kulowooza bulowoozi n'agamba kireka kino kikuluma oba kino kyekikuluma. Nga tuzzeeyo ku mazzi gaffe gano eno mbagambe nti wegaba gakyusizza kkala gabeera omanya nti olinamu ekirwadde kyetaaga okujjanjaba. Naye osobola okwambala empale n'etoba nga si nti nno oyimye, si nti olina ky'obadde, just ogenda kuwulira amazzi gayiika neweekebera ng'otobye. Naye ng'ogawunyako tegalinamu kisu kyonna, kubanga agali nnomo tegabaamu kisu kyonna, just gabeeraawo nga gali nnomo. Ekyo tekikutiisa, omanya oli very okay, tewali buzibu bwonna, just emma nayo eba yeeyoza. Tugenda kwogera ku mazzi ekika nnamba 2. Amazzi gano eno ge mazzi agaseerera oba agajja nga oyimye oba ng'oloboozeza ku mwagalwawo. Amazzi gano eno abasajja bagaagala nnyo kuba gaseereza omukira ate era gakuyambako okubeera ng'osobola okuba nga owoomera omusajja wo since muba temugenda kufuna buzibu. Amazzi gano eno gajja singa obeera oloboozeza ku byabaagala n'oba olobooza ku mwagalwawo ne gatobya emmana n'ebeera ng'eseerera bulungi nnyo. Era gasobola okweyongera okusinziira ku bwagazi bw'omukyala. Bw'abanga obwagazi bwe buli waggulu ajja fulumya amazzi nga mangi, bw'obanga obwagazi bwe buli wansi era amazzi gajja fulumya gajja kubeera masaamusaamu. Naye nga amazzi gano eno purposely gabeera gakubeera nga gakuyambako mu nsonga z'okwezina okubeera nga gakolanga lubricant wansi eyo n'obeera nga toli mukalu nnyo. Buli mwami oba buli mukyala yandibadde ng'abeera nagwo okwewala okubeera ng'ofuna okulumizibwa nga mwezina, kubanga buli bw'obeera nga togayina kyekyo kye bakugamba nti oli mukalu kikuleetera okubeera nga oba mugenda mu kikolwa omusajja agenda kuyingira, agenda kuwaliriza buwaliriza, agenda kwesanga ng'akulumiza, oluusi abamu kibaviirako n'okubeera nga muvaamu omusaayi n'olumizibwa n'obeera nga waliwo omuntu yangaase nga kiva ku ky'okubeera nga nvaamu omusaayi, oluusi ekyo nakyo kikuleetera okuba nga ovaamu omusaayi kuba nti akukosezza awaliriza, kikuleetera okubeera ng'owulira emmana eyokerera kubanga toyina mazzi ago. Amazzi amala ge tugenda okwogerako go gajja muli mu kikolwa. Wali baali bakuzinnyeeko nga muli mu kwezina n'owulira nga otuzze oba abasajja muyinza okukitegeera bulungi. Omukyala alinza okuba takiwabudde kubanga abeera ye ali mu moodo, naye omusajja omusajja ng'obadde eyo ng'owa obudde emmana y'omukyala ng'ogizina osobola okuwulira otuzze tukugirira ne tujja nga muli mu kwezina. Amazzi gano eno gajja nga muli mu kikolwa gabeera galina kuyambako kubeera nga gagonza emmana n'okubeera ng'omukyala takala ng'omuzina. Nakyo kika ky'amazzi. Era amazzi gali mu foomu nga bw'olaba amazzi gano ge tukozesa aga bulijjo, wabula nago gaba ganaanuukamu katini, wabula gali gensoose okwogerako gaawukana ku gano nti gali gaba makwafu nnyo. Gano gabaamu olunaanuuka lutini naye gali gaba makwafu okusinziira ku gano. Olunaanuuka luba lungi mu gali, luno luba lutini era gabeerawo kugonza mmana nakuyambako okubeera nga mwezina bulungi nnyo n'omukyala wo. Amazzi gano eno galeetera omukyala okubeera ng'awooma era omwami n'anyumirwa. Gabeeramu olubugumirize lutini era gabeera gawoomesa emmana yo. Ekika ky'amazzi gegenda okusembayo ky'ekyamazzi agamansuka oba ge tuyita ag'akacyabali. Amazzi gano eno galiko kye twandiise misses oba galiko ebibuuzo bingi, buli omu agoogerako nga bw'aba asanze. Abamu bagamba ag'amazzi gava mu kasolo, gobeera musulo, biki. Bw'otunuulira emmanayo oba emmana y'omukyala ewava omusulo waliwo akatuli wansi katini nnyo bwe kati, bakayita duct, ndowooza kali kumpi nnyo ne urethra. Amazzi ago we gava, tegava mu bladder yo, nti gava bladder then waliwo n'akatundu awo akatini akaddako awo we gava, so si musulo kubanga omusulo bw'ogufuka guwonya. Bw'oba oyagala okukakasa bye njogera, bw'oba olina omukyala ng'avaamu amazzi gano, kubanga go si buli mukyala nti agayina oba si buli mukyala nti alina obusobozi obugafulumya. Abamu basobola okuganywera eddagala ne bagafuna, abamu kibalinza okubeera nga ye ne bw'anywa eddagala kibigenda kukola, abalala nga naturally agayina. Naye gatera okujja ng'omukyala ali ku ntikko y'obwagazi bwe, ng'ali ku ntikko oli eyo owulira nti okyamuse nnyo, we gateera okujja n'obeera ng'osobola okugafulumya. Wabula teguba musulo, wabula ensobi gye tukola lwaki abamu oluusi bagayita omusulo n'agamba nti musulo. Kituufu omukyala asobola okufulumya omusulo singa aba agukase. Amazzi gano tebagakaka, gajja buzzi, gajja nga tosobola na gakontrolinga ne gafuluma.
naye gwe omukyala abamu waawulira nti ate agawulira ng'ayina amazzi agapuushinga bw'opuushinga opuushinga musulo kuba gali gose gakupuushinga go galina kugira ku peesi yaago obwagazi bwe gye bukoma okulinnya oba like obusomi obw'obwagazi gye bukoma okulinnya waggulu nago gye geepuushinga ne gabeera nga gasobola okuvaayo. So gwe omukyala mpuliriza tokaka kubeera ng'oyagala kusanyusa omusajja kuba oluusi kiyinza okuviiramu okweswaza ekituufu n'omufukira omusulo nga naye agulaba musulo nga n'okuwunyaguunya n'obeera nga weeswaziza bweswaze mu kifo ky'okubeera ng'omusanyusa. Abasajja abamu bagaagala naye si bonna kyobula ntaddeko abamu. Si buli musajja nti gano amazzi agaagala waliwo abasajja nga bo tebagaagala banyumirwa gali agaseerera n'akuzina bulungi ne biggwa n'anyumirwa ekintu kye naye ate waliwo abamu nga bo agabasanyusa geego nga bwagakubamu bw'ati n'akkuba enkyabali ne gasamuka bwe gati ng'awulira essanyu era ng'awulira bulungi nnyo. So byebyo ebika by'amazzi bye twogeddeko olwaleero bina. Bagambye amazzi agasooka ge tuyita cervicomicus ago go nga galiwo kubeera nga gayonja emmanayo oba nga gooza mu mmana munda. Ne twogera ku mazzi agajja ng'oyimye, ne twogera ku mazzi agajja nga muli wakati mu kikolwa, ate ne twogera ne ku kika ky'amazzi ekisembeyo nga kyekyo eky'amazzi agasamuka oba aga ttaapu agabeera ag'akacyabali. Naye mbagamba nti ago amazzi si musulo. Ago amazzi mazzi ddala kituufu gaba mazzi agava mu mubiri gw'omuntu era ng'osobola okubeera ng'ogayina. Abamu basobola okubeera nga bagenda naye nga tafunanga busobozi bugafulumya, tafunanga musajja amuzina bimuleetera gafulumya. So video yaffe tugenda gikomera nti mwedabira subscribinga, likinga n'okukomentinga. Gwatanaba subscribinga simanyi kyolinda subscribing obeere ng'otwegattako, likinga ng'omaze okulaba video weba ekunyumidde, commentinga ate gwalina video gy'oyagala tukole nawe osobola ogintera mu comment section ongamba senga nze nina kye njagala okubeera nga nkusaba oyogereko ekintu bwe kiti ne bwe kiti. Omukama ajja kumpeera ky'osinga okwagala nja kubeera nkikola mu kadde akatuufu we mba nga nkafunye. Ekibuuzo kyo osobola okintera mu comment section era nja kuba naawe nkuddamu. Gwalina ky'oyagala okumbuuza privately nga tosobola kiteeka mu comment section osanga ku +256 785 40 2860 ku WhatsApp kwokka onteerako kibuuzo kyo tojja n'ongamba hi. Niyinza okubeera nga nja kukaluubirizibwa okuddamu oba nja kulwawo okuddamu naye singa ojja n'ongamba oli otya senga oba hi n'ogobereza ekibuuzo kyo message mba nja giraba mangu era mba nja giddamu. Omukama yeah.